ya Mubende ye yasoko okuzuulwamu omuntu afudde kirwadde kya Ebola. Ngono bwe bamuzuulira waliwo abaali bafudde nga nabo bateeberezebwa okufa ekirwadde kino. Wabula ab'ebyobulamu tebaafuna mukisa kubeekebejja kukakasa obanga ddala Ebola ye yabatta. Embeera eno yaleetawo akasatiro mu disitulikiti era ekitundu ewaava omuntu eyazuulwamu obulwadde buno ne gye buli eno bakyali mu kutya nti ekirwadde nabo kyandibakwata. We twogerera nga bakulira ebyobulamu batandise okusomesa abatuuze mu disitulikiti eno engeri gye bayinza okwetangiramu Ebola era nga mu nkola eno n'abayizi b'amasomero tebabataliza. Kakati mu mbeera eyo twafuna ennyiika n'okwennyamira okw'amaanyi ennyo era y'ensonga na buli lwetubadde wonna wonna nga tweraliikirira tugamba oba ene time baali tuggala era nga tuli lwa kisa kya Mukama. Twekuume, lekeraho okwekwata mu ngalo, tunaabe mu ngalo. Sanitizing adinga sanitizer twade tetumuina aba government ebiyo bintu byetwa because kwa tuina biliyo bimalambo bakunaba mu ngalo masks twali twazera birenge liko covid jaria gwa ombaka wa government ya Mubende Rosemary Abashaija yakulembedde mu intekateke eno era ategeezezza nti bakyali ku muhigo gw'abantu omusanvu abadduse mu ddwaliro ekkulu e Mubende mu kiseera ng'ebyava mu kubakebera tebinnaba kufulumizibwa ne baba impatient ne baddukayo. Ekyokulabirako wiki y'emabega abantu musanvu badduka mu ddwaliro. N'olwaleero mpulidde eri abadduse naye njagala kutegeera bameka, sinaba kutegeera bameka. Mwaba abantu abadduka mulimu omukyalo omu eyagenda nga bamaze omuggyako omusaayi nga basanze mulwadde. Kati ekyo nekituwaliriza okugenda mu bantu okubasomesa okubategeeza nti Ebola weeri ate mu ddwaliro ejjanjabwa. Bano okusinga amakanda bagasimbye mu bitundu ewasooka okuzuulwa ekirwadde kino. Wabula abatuuze balaze okutya olw'emisinde ekirwadde kwe kitambulira ne basaba gavumenti ebateere mu masomero ebikozesebwa okwerinda ekirwadde nga tekinnaba kubanga kiyinza okukwata abaana baabwe ne batasobola kweyongerayo na misomo gyabwe. Ekintu bakitegeera bafuna engeri gye basobola okwewalamu obulwadde bwa Ebola n'abalala ababuyina balipootingibwa ne batwalibwa mu malwaliro. Wabula obuzibu bwe ndabye mu kintu kino ndaba kati ebintu ebirala byonna batandise okubijjako essira. Naddala ensonga eya endwadde endala minisitule y'ebyobulamu yasazeewo nti amasomero tegajja kuggalwawo era gajja kugenda mu maaso nga gasomesebwa. N'olwekyo abaana bano tubadde tulina okubategeeza engeri gye bayinza okwekuumamu ekirwadde kino basobole okugenda mu maaso nga basoma naye ate nga n'obulamu bwabwe tebuli matigga. Baabatuuze be twogeddeko nabo bategeezezza ng'ekikolwa eky'okutuuka ku muntu wa wansi bwe kigenda okuyamba ennyo okukakasa abantu ababadde n'okubuusabuusa nti obulwadde buno tebuliiyo. Kubanga ffe twogera n'abaana bwe balaba bulijjo nti Ebola gyali bayinza obutakitwala nga kiki nga kikulu. Naye abakulu bwe basituka ne bajja nabo ne bakola ttiimu eya sub-county n'eya disitulikiti ne bagenda nga boogera ku bulwadde buno. Amawulire gagenda ate ne ganyikira bulungi nnyo. Omuwendo gw'abantu abakakwatibwa n'okufa ekirwadde kya Ebola okusinga guli Mubende, Kassanda ne Kyegeegwa era nga waliwo okutya nti bwandyeyongera okusaasaanira ebitundu eby'enjawulo.